mujamuzi. Mulukungana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe ky'ekibiina e Makerere Kavule bannakibiina kya NUPA kukulumidde ebitongole bikuuma ddembe olw'okubataataaganya n'okubalemesa enkungana zaabwe zibabeera bategese. Tewali kawaayiro konna National Unity Platform keyamenye mu mateeka okutaalaga districts za Uganda zino ez'enjawulo. Kino kiddiridde poliisi okubakubamu omuka ogubalagala n'okubagombolula bwe babadde bagenda e Kamuli okuba olukungaana nga n'abamu ku bannakibiina bakwatiddwa. Muhammad Nsuba omu ku babadde bakulidde mu enteekateeka z'okutalaga Kamuli alambuludde ku ebyo ebyabaddewo. Muli mu kutambula, wabula ffe aba National Unity Platform lwe twatandise okutambula olunaku lw'ejjo mwatukozeeko ekifujjo ekyo nkivumirira. Pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu atabukidde abakulembeze abasusse okubalemesa songa buli we babeera bagenda basooka kubategeezaako. Njagala n'okwebaza abantu b'e Kamuli kuba e Kamuli ateyo emigo gyatandise mangu ne tiyagasi yatandise mangu naye ne mubeerawo ne mutulinda kyanaku tetwasobodde batuukako twasazeewo obutasikangana nabo ne tukyuka ne tudda e Kampala. Ayogedde ku bannakibiina abakwatiddwa kyokka n'ategeeza nti kino sikyakubamala mu maanyi nga n'olunaku olw'enkya babukereza nkokola okwolekera palisa. Bakutte abantu baffe bangi naye nga sinayogera naku be bakutte wano wendi wano wetwogerera banaffe bangi bali mu kkomera mwalabye design akiikiridde Uganda ku platform nyokwetoola ensi yonna bamukutte ne bamusiba kubanga yantungira ekyambalo. Oluvannyuma akulira oludda olwabula gavumenti mu palamenti Joel Ssenyonyi ne ssaabawandiisi w'ekibiina David Lewis Lubongoya batuuta ebbaluwa ku poliisi e Naguru nga bagitwalidde IGP okulaga okwemulugunya kwabwe olw'ebitongole ebikuuma ddembe okubatataaganyanga. Anyway, it was not responded to. Went to Kamuli yesterday. That was the previous one, yes, it was received. When we went to Kamuli, there was a lot of confusion, tear gas and so on. So today we have said, let's come to police with our protest letter, saying this is not right because other people are out there having their activities. What is the issue? Eno ebyokwerinda binywezeddwa okwewala effujjo era Ssenyonyi ne banne tebakkiriziddwa kweyongerayo nga n'ekiddiridde kubadde kuwanyisiganya bisongovu n'abasirikale abakuuma ku geeti. See, the issue is that we notified you people already. So it's not that we are coming to notify. We are just here to protest about what happened yesterday. So let's go in with you and maybe have this discussion even out from here. And then we see how we conclude and we leave. In any case, this is a public office. Oluvannyuma abasirikale babayise mu kasenga omutakkiriziddwa bannamawulire gye babakwasirizza ebbaluwa wakati mu kukuluma olw'okubagaana okutuuka ewa IGP. Ssenyonyi ategeezezza nti bogwa bwe bakoze nga tebasuubirayo kulemesebwa kwonna nga bagenda e Paris olunaku olw'enkya. Afande wa Mungu agirisiivinze wano n'agamba agenda gituusaayo kwabo bekikwatako. Tumutisa obuvunaanyizibwa obwo waleme kubeerawo kwebuzaabuza. Nimekulaba enanga enkya ng'agamba nti tewali baluwa yatuuse. Bwe yali ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naguru omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga yategeeza nti enkungaana zino zonna zimenya mateeka. Ekyavaayo ne kiyimiriza enteekateeka za NUP okutalaga eggwanga okukunga abantu baayo oluvannyuma lw'okusoomoozebwa n'okujolonga ebiragiro ebimu n'enteekateeka poliisi ze yali egabye. David Tamale yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.